katugende mu maso ndese kibuzo wali wachitibwa mulamuzi yes oli azo okugoba ina court order eragira muveo ndabagoba goba bebazo okugoba nawo baina ekiragira ekigamba court ebakiriza te muvao wana ekyo kisoboka kubanga court yemu ebintu ebikwata ku okuteeka mu nkola ebiragiro bya court bina kolebwa court yemu kubanga oyinza okwesanga nti bano bekubidde nabwe nduulu baba goba bana abagobwa ne bajiera mu court kubate baina kugenda walala wonna baina kwekubira nduulu mu court yemu oyinza okwesanga ne bagamba nti tebajja kugobwa kubensonga nti court yakoze ekyo oba court esinga nisikiragire kakati nete kubera gama nti court zezibuza ebiragiro byombi olusi biba bya high court ekyewunyisa kitufu court ya munega bakiragira kugundiya kutakalerimu wachi biri bya high court enako zino twatandika we kitongole ekikwatagana no nokuteka mu nkola ebiragiro bya court byonna biri centralized byonna biri wamu bikolebwa wano mu Kampala high court yebikola nti ne bwebanga court into bina bayitwala mu division bagita executional division of the high court yekola ko hivyo na kati niwe sanga nti jo abalagira okugoba era baba mu high court n'abayimiriza okugoba era nabo basanga mu high court nesi kukontana wazira nti kigendera okulaba nti wabeera kati awo kyani ekibe ekituufu kyali badde nti nne ekyasooka okuteekebwa walwekyo mugamba status quo ekyali badde nti ekiri current oba ekyali badde nti ekyolunaku olunaku oluli current lwe lwali badde olunaku olwoyagenda asembyeyo ekiwandiika ekisembyeyokekibeera ekituufu kubanga kyekijja okunyonya kasita kibeera nga tekikwakanyisibwa nti kuba olumu waliwo ebiwo ebyekicupuli ebintu bya Uganda nawe bimanyi oyinza okwesanganga nga ono kyalina kye kipuli ebipapula bingi nnyo babikolerwa eyo gy'omanyi abalamuzi bakola ensobi eddala ate nabo bantu naffe tuli bantu waliwo omuntu yangambye nti bw'osanga omwami oyo Kisawuzi mumbuulize kooti neddira omusajja Severino tulina obusinge omumanyi nemuwa biliyoni 12 n'obukadde 9 abalamuzi baali bakola nsobi kyali kiki ekyo tewaliwo nsobi era onokusoma omusajja ono okumpoza okujukiza abalabi yagenda mu kooti nga wakanya okubuuliriza ku Sam Kuteesa Hilario Nek na Mama Mbabazi olw'okuba nti baali boogerwako bafuna enguzi n'ebirala kakati kooti sente zino ze yamuwa kakati kooti eyo yatuuka etya sisitimu zaffe enkola yaffe nti yo yekolekitinga yokka buli mulamuzi buli waggulu w'omumanyi waliwo omumanyi bwe kibeera nga oli yakiraba bulala n'omulala ayinza okiraba obulala kakati iyo sisitimu yaffe ye yekolekitinga yokka gwe bw'olaba nga walusimbi n'ogamba nti nyingi omulala ayinza okulaba nga si nyingi kakati iyo sisitimu yekolekitinga yokka nti buli waggulu w'omumanyi waliwo ki omumanyi waggulu wa kooti waliwo kooti endala kooti esobola okwekolekita era ky'oba olaba bw'ogamba kosti mu mateeka abantu babuulire waliwo kye batera ennyo okugamba nti buli ludda lumiitinge kosti zaalwo naye nga tugambe weewaawo tuokonyonyala ekigambo kosti tewaliwo nti buli ludda lukole ki njagalatokosti biki byosaasaanyiza biki byo tugambe mu kutegeka omusango biki byoyiseemu busango bwa ngeri ki naye nga ebyo byonna byonna walusibi lwakubeera nti tuwaya buwaya bikyali mu kooti kuba bajulidde kakati bwe tuba tubyogedde kireeta ekinyegenyege toyinza butakyogera ate era mu kuwaya naye twali badde tubyogerako kubanga waliwo okujulira era bwe balina ensonga kubakola ki era bwe biwera nga biri mu sisitimu ya kooti tetubyogerako naye nga olw'okubeera nga tuwaya bwaya era tuwayizaawo ne tugamba nti sisitimu nti bwabeerawo nga tusiri mu mativu ogenda mu kooti endala tuli mu mativu naye kakati bwe banagamba nti babala batya ebyo bya kooti baatuga omusajja yakola risaaki n'akola fotokopi awo kakati waliwo yali yeyabuuza nti naye kakati ogende waloya nenkola afidaviti n'ansaba miliyoni emu kakati akapapula akapapula kano afidaviti ekirayiro ekirayiro akapapula kano kano kokka kampadde ne miliyoni emu kati n'omubuuza nti omusajja kyamutwalira bbanga ky'okkasoma gwe bakakola kati gwe lwaki tokakola ebintu bino oba naffe tujja tubiyige oba tewali agaanye
Tuwali aganyo kubiga. Nsijanke drafting, jerenga kaseo kuhede di pepe. Tuwali. Amateka wegana achuka, kaso ulo kuchuka. Niba gama nti, mawaga gali walusi mbichi utamanyi. Nti, mawaga gali, umutu asogula no kwefa ili nilo musangu. Na gwe wandi kilanga wa wandi kilanga barua. Koti neguliriza. Ni wano tetunatuka yu. Nenga, chikulu chiri chimu. Nti system yafe, eri correcting. Ye correctinga yuka. Tiwabe ya weso vye korewa. Enso vizu korewa yati. Omulamuzi nyinza okumugana. Dala. Kufaro msango gwange. Kwa gamba nti omulamuzi gundi ya joguli. Amateka tega kiliza. Amateka tega kiliza. Kuno gamba nti walusi mbini. Kuno gamba nti zinjagala chisawuza ulizo msango. Tichikiliza. Te amateka tega kukiliza angako. Kwekwero ndila roya. Mulamuzi. Unedo kwero ndila omulamuzi. Tega kukiliza angako kwekwero ndila omulamuzi. Ne roya kukiliza. Kwekwero ndila. Ne omulamuzi tega kukiliza. Kakati, osobola mugana ku lw'ensonga, n'ogamba nti omusajja oyo muganda olw'ensonga eyo. Omusango guli mu maaso ge, abali mikwano gye. Omusango guno, naye ayinako akatundu. Kakati tayinza kubeera ekima tekusobola kukola ki? Kusala kwa kibira. Oba bano banywanyi be, bwe babeera nga balina obuntu nga bebayinza okubaga gye banywa minooto munene oba ebintu ebyengeri n'ogamba nti bano bakimiki bakika kimu era bebamu bazze basajja babeera eyo ne bateesa ebintu byabwe balina gurupu yaabwe ne batuula awamu kakati tebajja kusaba enkima tesobola kusala kwaki ne bagibulya naye omulamuzi oyo olina okuleeta okumusimbira ekkuuli ye yennyini mu maaso ge n'ogamba walusimbi nkuwakanya okutuula mu musango gwange olw'ensonga eno ettaka lyebikaayanako naawe olinako akatungu. Oba abantu bano bempozaganya nabo na oba mikwano gyo oba ono tumumanyi nti omuyinako empalana ez'engeri eni kakati n'olusogeri kati ate omulamuzi ne nasawo ayinza okugaaniramu kubanga ayinza okuga nti byolese byanjwanjwa ye ate nga yennyini yasalawo era yasalawo naye mwandibadde awaawo n'akakiiko gyetwekubira endwa awo tetuli feya bwabanga ye ate kati nze nsalawo nti nguleddemu kakati gwe walusimbi kyoba osigazza kyewali mbuuziza nze nsigalidde wa mu bbanga ng'ogenda n'ojulira mu kkooti ensingako n'ogamba nti aa oba ogulemeddemu nze kanneeyongereyo mu kkooti esinga kubanga toyinza kusala musango gwe gw'okola ki gw'olinamu ekinyusi gw'olinamu ekintu kakati awo nenkola okukisa. Emisango nga mulwawo nnyo nagyo. Waliwo emisango gye nalowoozanga nti mwagimala dda ogenda okulira gwe. Naye gw'olowooza emisango ku niina. Bakugamba bakuyita embuga sibuganda. Naye ate si byagamba nti kukuba bifaananyi wano nga bwe batukuba nga wano tuli mu bimuli ne batukuba ebifaananyi. Nabyo nabyo si byangu. Nabyo kubanga mbiraba abasajja bano bategese ebbanga ddene nnyo. Naye nga nabyo si bya ku niina. Kakati bategeka obudde bwe. Kakati n'abalamuzi balina okutegeka ebbanga lyonna ne bategeka. N'okusoma n'abantu bennyininnyini be bawozeganya nabo olumu tebeetegese looyawo n'agamba nti ate kakati sina bamugamba okukola bino tabikola bamugamba okulya bino natabikola kakati ebintu ebyo byonna n'osanga n'olumu n'abalamuzi batono we twatandikidde kati n'olowooza ddala abalamuzi nga bano bokka ana mwabe tebawera bali asatu nga munaana ate nga abamu kwabo babeerako ko kuliivu abamu bali kuliivu abamu bakosefu kubanga ojjaokoma okukula ogenda nga okola ki kubanga nze nali nsobola okuvuga eggaali naye kati simanyi ne kilomita nti obankyagisobola nasobolanga okutambula ensozi mailo mumeka naye kati siabisobola naye kakati naye nga bwe bukulu naye kakati ebintu ng'ebyo bwoba bitu nti abalamuzi 38 basobola emisango gyonna giri mu Uganda kati wano kati njagala nga mu land division kubanga buli mulamuzi kumpi alina emisango giringa mu 1000 omulamuzi omu egyettaka gino gye bakayana tebangoba bano bakola ki tebansasula kati kati mwakyawula abeera mu land division takwata ku criminal agenda ne kubanga ate munnange era gwewalumira ku lyogenda okukoza oba oli bulungi era nabo tubajjayo wavaako eno ate natumugabe naye kuba ndikuba nti ate waliwo abeeruzira bali bubi gwate okyali ku bino bya bano bakayanira ttaka naye waliwo abaasibibwa obwereere tebanalaba ku mulamuzi emyaka 5 nga tugamba gwe ebyettaka biveeko kati embeera eyo si nnungi naye nga ffe tugamba bekikwatako ndowooza batuwulira batunye mu mbeera eyo naye nga tuwulira nti waliwo ekikolebwa tulinze tugenda kukomawo mu kitundu ekiddako manye
etteeka lino erikwata ku maka obufumbo libadde nnyo mu paliamenti buli omu ayogera kyo nayogera kye tugendako mawotubulire tewabaddewo teekaku lirungamya abafumbo libaddewo naye nga emanyi likulu nnyo ebintu by'amaka bikulu nnyo kubanga amaka getugano gwe musingi gw'eggwanga era nga talina maka tujja natubuulira ki kye litegeeza senga limala.